okumala emyaka 15 gavumenti ezeesuubiza nga bw'egenda okukola oluguudo oluva Busia okudda Tororo wabula nga kino tekikolebwa olw'embeera embi oluguudo luno mwe lubadde abagoba b'ebidduka n'abatuuze abalukozesa babadde basanga obuzibu obutagambika nga bw'otiika wano abasaabaze okutuuka e Tororo bonna obasanga bafaanana nga be bakubye pawuda wenfuufu bridge eri eyawaliwali nga gundi eyeku malaba yakka wansi tuyitamu ku bukubi n'obutatuuka Tororo ogenda okutuuka wali mu magundi mu malaba wali gakuba baruka yakutuse edda kyekutuka omupiira gufudde egundi saringirode efudde wabula bano amawulire g'okukola oluguudo luno gabaleese akaseko ku matama waliwo zeyongera nezegera paka majanje n'amayingo naye nga zisinga obungi zekuba busi eyamaguzi n'epasi zenyini ziyite wano so oluguudo luno lwana batu batukoze bulungi nnyo tusababusabe batekemu amaanyi bamalirize nga bukyali nabe tufuneko ku ssanyu. This road is tarmacked. The cost is going to get lower and it's also going to reduce the traffic on the other roads that has been used. It will also lead to development because just as you very well know, when a road is tarmacked, many businesses come up along that road. Kampuni ekola enguudo eya China Railway 18 Bureau yekwasiddwa omulimu guno era nga etandikidde mu masita Nayingo. As a contractor, the most important and the life of the contract is the quality of the works. Even during our meeting with the Ministry of Works and Transport and also engaged by UNRWA to engage us, be careful the quality, and the quality comes first.